Bagenzi abagala abalungi abeekumira kusenga Faith 256 mbaaniriza ate nate olunaku olwaleero. Olunaku olwaleero ngenda gabanako nammwe ebintu abasajja bye basinga okwetaaga mu bulamu buno okusinga okwepimpina. Nkimanyi nti abasajja baagala nnyo ensonga z'okwegatta, which is normal for them, which is okay kuba bwe batyo bwe baba batondebwa oba bwe batyo bwe batondebwa. Naye waliwo ekizibu ekibalusewo oba ekizibu ekiriwo nti abakazi tulina ekintu ekituli mu mutwe nti olowooza nti omusajja kasita omuwa amagulu buli kimu oba okimaze, nti gwe muwa amagulu buli kimu okimale. Then bambi ate abasajja bo ne bafa nnyo okusenyulya abakazi nti omukazi musanyuse then obulamu bukugondere, bw'oba oyagala amaka agalimu essanyu sanyusa mukyalawo. Ne twerabira nti n'abasajja beetaaga okubasanyusa. Eky'okumuwa obuwa amagulu tekigenda kumumala, ayina bye yeetaaga mu ggwe ebisukka mu ekyo. Ekisookera ddala gwe mukwano ogwa nnamaddala. Teri musajja ayagala mukwano guli feeke. Omukwano ogwa nnamaddala ntegeeza ki omuntu yenna asobola okwagala naye ng'akwagala byakungulu. Naye omukwano ogwo ogwa ddala gwe twogerako gw'osobola okubeera nti at least n'omusajja kanjogera ku mukwano kale ng'omukwano gwa maama ne mutabani we oba maama n'omwana baawo oba boyfriend oba omusajja we teyeetaaga gwobeere maama we, wabula yeetaaga awulire nti omwagala nga maama bw'ayagala omwana we. Sigambye nti obeere nga nnyina kubanga maama we agenda controlling, maama we agenda kola atya, but that love where your mom can do anything, oba maama asobola okukolera buli kimu okulaba nga osanyuka, okulaba nga ofuna akamwenyo ku matama, n'abasajja kye beetaaga. Ekyo kye bayita omukwano ogwa ddala. Sitegeezeza nti nno nti basajja bokka, wabula nkulaga nti omukwano ogwa ddala bwe gutyo guli nti omuntu yenna waba musajja asobola okukola buli kimu, but you know they say omukwano gwa maama n'omwana ate munaye gusinga ogwa taata n'omwana. Ekyo nange nsobola okugamba nti kituufu kubanga omwana afiidinga ku maama for 9 months. Omwana tassa ekyo obadde tokimanyi, talina capability essanga ali mu lubuto lwange asiza ku mukka gwange. Buli kimu kyenkola omwana alya asiza through the placenta, alya through the placenta, whatever I eat omwana ono kyalya. Nti bagamba oba it's like proven scientifically nti ate waliwo ne regiments esigala emabega omwana ngono nga amaze zaalibwa n'asigala part of him stays with me. There is something like cells or whatever ebituba tugenze mu bingi ebisigala mu mubiri gwa maama. That is why in comparing omukwano ogwa ddala ku mukwano gwa maama n'omwana, sigambye nti batata tebaagala, batata baagala abaana baabwe, batata bayina love, but you can never compare okujjako ng'obudde kuba n'abakazi abatagatta. Munaasonyiwa okukozesa ekigambo bwe kityo. Naye ng'omusajja alina yeetaaga omukyala asobola omuwa omukwano ogwa ddala ng'ovudde ku by'okwepimpina, because through this ate bwe ngenda okunyumirwa okwepimpina kubanga ekyokumpa obuwa amagulu just formality nga tekirimu yadde feelings, tekirimu mukwano, nakyo kiba tekikola ki tekimukolera. Kiyinza omukolera for the first good years, katugambe muli bafumbo, kijja kukola for the first good years, for the first good months, but agenda tandika okuwulira ng'alina kyalaaki, ng'alina kyatafuna bulungi ekigenda omuleetera ate okubeera ng'ayaggayaga weesange ng'ate oluusi awabye avudde ku mulamwa. Namba 2, abasajja banyumirwa nnyo okunyumyako naffe. Teri musajja yaawo nga tayagala kubeerako ne mukazi we ne banyumya ku mboozi. You know, n'atuula naawe ne munyumya ku mboozi erissire ne museka, deep conversations, meaningful or meaningless doesn't matter as long as mutuddeko awo munyumya. Naye this is what usually happens naddala eri mu bafumbo. Omusajja akomawo ewaka agamba wasiibye otya? Wasiibye otya ssebo? Nasiibye bulungi, emirimu gyatambudde gitya bwe gityo. N'agenda mu kiyigo n'anaaba n'akomawo n'alya emmere. Gwe nodda eno n'otandika okukola ebibyo okwatendenga abaana kukola biki, n'amala okulya n'atuulakawo ne yeemagaza n'akulinda. N'alaba nga tojja, musajja wattu n'akwata ekkubo n'agenda mu kisenge ne yeebaka. Olunaku bwe lutyo olwalutambuzza. Naye nga teyandyagadde otuulako naawe n'akunyumiza by'ayiseemu n'omunyumiza by'oyiseemu mu lunaku, ne munyumya ku neighbor kye yakoze, ne munyumya ku mikwano gye, naawe n'onyumya ku mukwano gwo. Omanyi ne mukwano gwange munaye yangambye bw'ati, omanyi ne mukwano gwange yakoze bw'ati, munnange nno ku mulimu waliwo omuvubuka yakoze bw'ati. Those conversations teziriimu makulu gali awo nti nomugenda kunyumya kwezimba biki, but zikola amakulu gyali, zidrawing omuntu closer to you, zimuleetera okubeera nga yeegomba okudde waka atuleko naawe anyume naawe kubanga gwe mukwano gwe. Eyo nno point eyokusatu. Omusajja ayagala omuntu asobola okubeera mukwano gwe mu relationship. Naffe abakazi tukyagala, of course naffe abakazi tukyagala, naye ekizibu kye tulina nti
ffe twefaako nnyo twefaako baŋŋambe nti twefaako ffeka we are kind of selfish sometime tulowooza abasajja bakakole omusajja yeekasita omuwa emmana nga buli kimu kiwedde omusajja kasita omuwa amagulu kati gwe olina okubeera awo bakutetenkanya emotionally simanya physically simanya bakusanyuse bakutolera ebirabo bakolere ki naye ate newerabira nti n'omusajja ebintu bino naawe nga bw'obyagala naye akola ki abyagala so omusajja yandyagadde omukazi oba yeegomba omuntu asobola okubeera nga at least amuwa kye bayita true friendship omukwano ogwa namadala gwe gw'okubeera nti osobola okubeera ng'olumirirwa omuntu ono kubanga mukwano gwo ate nze ngamba nnyo n'abantu abali mu bufumbo oba abantu abali mu love before you go into love sooka building a foundation n'omuntu ono tine mwema nga nakutuukiridde nga nkugamba nkwetaaga nkwagala njagala kuwasaba biki gezaako okubuilding a friendship between the two of you kijja kukola nnyo amakulu kijja kubayamba nnyo okubeera nga omukwano gwammwe guggumira n'okubeera nga mulina kye musobola okufunamu ekisinga ekyo bw'onjogera ku friendship yaddala sitegeeza nti no like sacrificing maybe your career maybe baako ebintu byo sacrificing ebikulu mu bulamu obwo ekyo si kyentegeeza sitegeeza nti no nti kubanga mulina ebintu bye mufaanaganya nti kitegeeza nti no nti like like friendship yamwe no being with a true friendship is kubeera nti omuntu osobola okumutegeera mu mbeera yonna nti najja n'akunnyonnyola ekintu n'okitegeera you know we lack understanding omusajja najja n'akugamba munnange ndudde ku mulimu lwaki nomugamba nkitegedde n'otamukaayanya olimba ova mu balamalabo olelele you do not trust me you are not because you are not my friend bw'oba oli mukwano gwange ng'omanyi bw'ajja n'akugamba nti mukyala wange nva wano bamba wali you do not question his whereabouts unless nga waliwo ekiri fishi okitegeera true friendship kwe kubeera nti omuntu asobola okubeera n'ebimusumbuwa naye n'omulaga nti ogenda kuyimirirawo mu mbeera yonna oba waliwo abamukuba tugambe mu mawulire oba waliwo abamukyojja ku mulimu you stand with him todda onoga nze kakati omusajja omulimu gugwo guweddewo n'ogenda mu bubi oba mu bulungi you will stand with them because you are their friends okitegeera nze nalinako omukwano gwange yalina mukwano gwe like the other one is like a mutual friend to me because mukwano gwange naye mukwano gwange oyo yasuulawo omulenzi lwa mukwano gwe olinza obutakitegeera gwe n'ogamba nedda naye ate bw'obanga wali mu bigere bye ng'osobola otegeera baakula bonna bavudde wala omuwala afunye olubuto waali awo talina gyadda najja n'abeera nabo kubanga yalina boyfriend we he moved in omusajja n'amugamba oyo omugoba oba sijjo relationship yaffe ekomawo teyamuwa ansa yakeera bukazi kumakya n'apangisa omuzigo mulala n'asitulamu ebibye n'aleka omusajja mu nnyumba aganze sisobola beera na musajja bw'atunga ate mutuufu onjijjako omukwano gwe nkulabye bulabye I'm not even sure oba onampasa oba tompasa ye ne boonaaba ompasiza I'm not sure oba n'abeera musanyufu oba siibeere kati ngezezaako okukola kyekyo okulaga nti omukwano gwo ye muntu asobola ostrugglinga naawe mu bizibu atakudduka ng'olina ebizibu kati nga laavu eri tennajja gye tugamba true love and all this omuntu waaba mukwano gwo asobola okustandinga naawe mu buli mbeera abasajja bino bye baagala ng'ovudde ku kyokuba amagulu kasamu amagulu ekyo ki kwe kubeera nti at least asobola okuacceptinga nga bw'oli nze ngamba nnyo abantu abasinga nti omuntu asobola okulaba ng'oyambala mini olina kale ebibi ebikuliko empisa zo si nnungi omubiri gwe tewakula bulungi n'akwagala n'agamba naye ng'alina ebintu mu mutima gwe byatakkiriza ku ggwe you are not my friend oba oli mukwano gwange you chose me it means you accept me nga bwendi nina enkobogo you are good to go nina endali you are good to go nina empisa embi mukwano gwange mumanyi naye alina empisa embi naye nga mukwano gwange you know omanyi then netufunayo netudda ku kyetuyita emotional maturity wano eno nno wo abasinga abakazi mukozesaawo nnyo you lack this I know waliwo n'abasajja abalacking emotional maturity but teri musajja ayagala mukazi yeeyisanga mwana muto you know singa obeera omukazi asobola okuhandolinga stress okutya stress fear pressure whatever things that are thrown on you ng'obyehandolinga with maturity because abantu abamu they break down when they are stressed abantu abamu kubanga waliwo ebiba bituusewo mu bulamu bwabwe beekola ebyekyana ekito oba ebyekisiru some even resort kunywa mwenge where is your emotional maturity where do you know that kati ndi mukulu I can handle this and that buli musajja yandyetaaze omukazi asobola okuhandolinga ebintu ebyo n'amanya nti nina ekinkanze nina ekinnyenyeza naye n'atabeera moved
n'agamba how do I combat this oba kino nkyeŋŋanga ntya nga soonoonye. Abasajja ebiseera ebisinga balina ebintu ebibamenya mu bufumbo oba mu relationships zaabwe. N'agamba kubanga mwagala n'akugumira tolerating which I do not even want. Saagala muntu kuntolerating naye lwaki omuntu aba akutolerating? So abasajja baagala omuntu alina kye tuyita emotional maturity nti like bw'oba olina ekintu ekikumenye emotionally osobola okkihandolinga mu myaka egy'ekikulu si egy'abaana abato. Omwana omuto bw'atya aleekaana akaaba. Omwana omuto bw'afuna ekimu stressinze asobola okulwala oba n'okukaaba oba n'okubeera like you know. Kati omusajja avudde ku mulimu akwoyo atatandike kuweweetanga mwana muto nti olikkaaba nga n'ebikaba tebigatta kubanga amaziga siga gagenda okuyamba mu mbeera gye muba muyita mu ssaawa eyo. Kiba kigenda okusukka ku ekyo obwesigwa. Omusajja ne bw'onaamu amagulu buli lunaku naye nga tomwesigwa like nga tomwesiga kigenda mumalako emirembe. Buli musajja yeetaaga omuntu asobola omuwa obwesigwa bwe. So obwesigwa soogera kuba nti like mu nsonga za kwepimpina oba mu nsonga za nti mwesiga tasobola kwenda but omwesiga asobola okubaako kyakola mu bulamu bwammwe. Mwesiga nti asobola okukyusa obulamu bwaffe. Mwesiga nti omulimu gwakola guteekamu amaanyi gonna. Mwesiga nti anjagala. Mwesiga nti you know nti si kuba nti anjagala kuka but trusting him sincerely with everything existing mu relationship yammwe kijja kubeera nga kibayambako kuba kimuyambako okubeera omusanyufu. Omusajja buli bw'abeera n'omusanyufu mu relationship like nze nkibala kye kimu n'omukazi nga musanyufu kubanga bambi basirika nnyo loyalty like teri musajja of course yegoma muntu yeegabangula nga bw'ayagala nti oli mwesigwa. I'm not talking about the trust but I'm talking loyalty. Simanyi ngeri gye nninza kunyonyola loyalty like okubeera obwesimbu. Alhamdulillah obwesimbu omusajja yenna okuba omusanyufu mu bufumbo bwe ayagala omuntu nga mwesimbu gy'ali. I know nti omukazi osobola n'okubeera n'ebikusurroundings bingi abaana in-laws or family friends and whoever comes across your way. Oluusi abasajja batuuka ne balaba nti toli mwesimbu gye bali. I'm not saying obwesimbu nti oli mwezi no but olinga ataba prioritizing. Omanyi omuntu okubeera naye ng'alina abaana ebiseera ebisinga tugamba kids come first. Yes, I understand kiri kyenda kyo but tokiraga nnyo omusajja nti nze tombuulira gwe tolina makulu. Abaana be twogerako baava mu nze kati lwaki ondaganga nze atalina nnyo makulu nti abaana be balina amakulu. Gezaako okumulaga nti gwe akulembera mu buli kimu kubanga nabo oba oyagala bakulembeze naawe mukulembeze muteeke ku lisiti y'ebintu ebitandikirwako mu bulamu bwo. Okunyumirwa oba kye nandiise fan. Nabagamba teri mukazi anyumirwa omusajja yeefuula serious buli kimu. Naye ng'omanyi omusajja okucrackinga joke instead of you reacting to it with laughter. Nga kati biki bye weekola naawe. Oli muntu mukulu lwaki weekola ebyekyana ekito. Like it breaks people. Si musajja ekaba kina engeri kimenyamu omuntu. So omusajja ayagala abeere kale nga ayina ewantu wasobola okudda n'aseka naawe n'anyumya n'akunyumiza bujjooku n'oseka naawe n'obaako by'omunyumiza ebisesa. You know he gets that fun. Not kubeera nga musunguwavu munakuwavu ebyo si bye bisinga okusanyusa abasajja. So bw'oba olowooza kusanyusa omwami wo naddala mu abafumbo ekintu ky'ekisenge oba ekyokwepimpina sooka okiteeka ebbali kiyina ebikijjirako. Okwepimpina kukka mufa nnyo ku ngenda nyonya mazzi simanya scanfuling simanya nkole ki ne mwerabira nti waliwo areas endala ez'obulamu bwammwe ze mulina okubeera nga nazo mufokasingako oba nga mutereeza. Byebyo byange Mukama bankuumira banjagalire mubeere bulungi temujjanga okwo. Tewera subscribing and liking no commenting. Mbaagala nnyo bantu bange. Yeah.